politics, entertainment stories, current affairs, and exclusive interviews. Welcome. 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 On The Buzz UG with Melanz Mino, aka Fuller. Tuina abantu bana abakwatiddwa olunaku olwaleero kuva ku Parliament, kiwangirizi kya Parliament eweru. Abantu bana tutegedde nti ba speaker mu division ez'enjawulo wano mu Kampala ne Wakiso, nga muno mwe muli Kasozi Hamza, ono speaker wa Nansana, nikubaako akampulira Justice, ono speaker we Kawempe, Ranga Charles, ng'ono speaker we Makindye, ne Naja Nasif, speaker we Wakiso. Kigambibwa nti bano abana bazze beesibye enjegere, ne batuula wansi mu maaso ga Parliament nga balaga obutayo mumativu. Kigambibwa okuba nti no bannaabwe bakyawezebwa mu kkooti z'amagye, bwe kye bagamba nti kimenya mateeka. Era mu mbeera eyo baade baayagala n'otwala petition okuva eri ewa speaker. Tulowooza nti ekikolwa kino ekigendererwa kibadde kyakuba nti nno tubakula lukuŋŋaana era tubakutte, era nga tutandise okunoonyereza ku ky'okuba nti nno bakoze olukuŋŋaana olutali mu mateeka. Era nga tubakubiriza nti mu maaso awo bantu bangi batwalira petition ewa speaker naye tebajja nga beesibye njegere kusasamaza mbeera na kukuŋŋaanya bantu. So bano bakwatiddwa polisi ya Parliament era ne batukwasa wano ku Central Police Station gye bali mu kukuumibwa, nga bwe tugenda maaso n'okunoonyereza ku nsonga zaabwe.